Mazaribwa onako rairo mazaribwa no mukubasajja bachasinzo kubera abo mutawana munsiyo na mubakulembeze bensiyo munsiyo na omusajja go baita Fidel Alejandro Castro Ruz abasinga tumuita Fidel Castro Fidel Alejandro oba Alejandro Castro Ruz yatumibwa Castro kuba kitawe yali Angel Castro Y Agiz yava mu Spain okugenda era yali migrant nemnyina yali Lina Luz Gonzalez yali mchala mtabani muwala waba Canarian immigrants nenga omwami wabaita Fidel Castro politician yali afuga Cuba yajifuga na yikankabula wewa kuita kankabula sina daula ambu mukaba Musima ya gundi ajizenyo ono yafuga nava mukufuga nakankabula omukuru oyo yasoka nabera prime minister okuva mu 1959 kati oba prime minister namalako emyaka nga 10 kwaya buvako 1976 ye miaka emekao bubala msinga 17 kagati okuvao ku miaka 17 ne bachusa ne bagandi kati onkulemeze president na emeze president sibera anko president wa Cuba banangi mbale nsaba mbere ko president wa Cuba na sibera anko president wa Cuba njagala mbere ko president wa Cuba mulundi ogusose Nenga asose kuwa yo 17 yamwa okuva nauba okuva 17 mukaga paka 2008 paka 2008 1976 up to 2008 ngai president kati yao akagamba kati jire 17 ngatajibaze Ati ogatao nofuna ngemekao singa abiri mwe biri nazi ne 17 asatu mu mwenda umeka bwejiti yao yabakankabula yo nenga omusajja oyo Fidel Alejandro Castro Ruz gwe nkugamba yo mukuba sajja abakyasinze okubeera abetabu enyo nadala eri abasajja aba America maya asajja aba America Owe biyaluwa za antipagezi nyo. Kani nebafuna yu bali bawewe nga tebaga la manya. Oboli Amerika, oboli chikuwe bebi amba kwe totu marida bude. Kati yoyo msajja Fidel Castro. Fidel Castro. Yeah, actually, by then he had the third longest serving head of state. Ngojeko queen wa Bungereza wango yetari kubwa huka lulu aino kubafuga paka walifa neka baka wa Thailand elana yeyo mkubadeko kati mubantu abafuze ebange dene Fidel Castro yomu kwa babali bacha asinzo kutwala ukuba chentegiza mkuba ya isi mubi na henga chayo jukiruwa kwechi mkwebio Ye msajja akyasinze okuwandiika speech empanvu. Yawandiika speech n'ajogera mu General Assembly ya UN okumala choka amawanga UN nga erimu amawanga gonna. Kati kitegeeza buli muntu yani badde alina eddakiika ekinene ennyo nga 5 okwogera mu lukiiko olwo. Kati ye yawandiika speech n'ajogera ng'erimu eddakiika 269. Nakuzo mwezi nga 26 ogw'omwenda mu 2016. 4 hours and 29 minutes. Omukuru our speech. Aya muna mpulira. Wano president omuyeka our speech at saa 2 tusumagira. Katono ye ajua 4 hours. Nenda chika 29 ari agala nya kitundu. Eze ndoza na yangu wamo I know ya yangu wamo. Eda chika neziba 29. Musajja yazuku kanga yebakanga saa 9. Nazuka ku 10 era
ye ateka ngayo nga banova president iba ngenda kuchara nze president wejindi ngenda kuchara nga gamba tuja seed kana samu endogo echiro kati ye nga gamba echo ya chikolanga nga looza nti kusawa muendeze echiro omuntu abako oyi kakati ate ye abacha ina amanyi kati chitegeza mu meetinga nga muina be mugenda okwogerako buterevu abajja kusinga kwanga gobo okoyi ate ye nga achari active kati ye bakanga nye misana natese chiro agamba ye nga ye yagamba ya recording ake minuni jibaya galo kumuta minuni nejiwelela dalalu kaga asatu mwena nenga ajibuka nga ajibuka nga saji Amerika bagala kumuta minuni lukaga asatu mwena nga abuka mibuke nibata mfuna yagano sale echirevu echirevu chene chibera nga chinene nao bache mbankuza naenga agamba nti yabalamu echamgano kusale echirevu yabalamu naganti kati omuntu wotula nti ogenda sala chirevu chikutwalire dakika 15 kakati edakika 15 bobo sala echirevu tugambe obabuli buli time kale jono chisaliramu kwange chirevu obo ino chisale chitone nnyo buli week yagamba bwobale dakika 15 ezokusala ekirevu ekyo kitegeeza nti mu mwaka ogenda kwono ne dakika 15 nga tolina kintu ky'amagezi kyozikozeemu wabula mbu osala kirevu kati naye obudde obw'okusala ekirevu sigenda bufuna sirina budde obwo bwakwono nandi nsala kirevu nga ate nsobola okukoleramu ekyamagezi kubanga singa nsala ekirevu buli kaseera okumala mu mwaka mba nyononye dakika 15 nga nsala busazi kirevu olw'ebirala mba nabikola ddi sijja kisala era teyasalanga kirevu omusajja oyo yalina ente nga bagiyita ubure blanca oba white adder ngeyina ekibeere kino kibeere kyente okimanyi nga kyeru kati ente eyo yagenda mu Guinness Book of World Records nga ente ekyasinze okuvaamu amata amangi mu lunaku olumu ente yavamu lita 10 mu lunaku olu lumu era nabagamba buli ente eyo lwefulumya amata oba lwezaala eyo gumawulire munina ogakuba era mu cuba mu lupapula lwa cuba olwa gavumenti nga bolaba wano bukedde oba newspaper nga New Vision nga bateekwa okubamu ente ya pulezidenti yazadde kirina okubaamu lwezaala nte ya pulezidenti mwaka guno evuddemu amata bwe gati naye ye nte ekyasinze okuvaamu amata amangi lita 10 mu lunaku lumu omusajja oyo yali amanyi oluzungu naye ng'ayagaana oddukozesa ng'alumanya alukuba budinda oluzungu lwa bamafiya abasajja abo abatulwanyisa bonna bonna boogera luzungu bazungu sibaagalira ddala n'agaana odduwogera nga ne babeera balina omuntu gwe gy'ayogera bamuvuunulira ayogera olucuba ne bavuunula omusajja oyo era ebiseera bwe yafugiranga bwebyo ebiseera bwe wawuliranga ne bagamba nti abacuba bazze mpira bye tugamba nti bapangisizza abacuba eyo gye kyava olw'okuba nti nno yateekanga nnyo abantu okugenda okukola emirimu egy'enjawulo nga bagamba tubwene abacuba nga ye agamba abantu bange nze webaliwe mba mulina emirimu gyonna gye mwagala okukola z'abantu bange webali mubawo emirimu kati neeno gavumenti zeeno ne zimanya nti weba olina ky'oyagala okukola nga lebe ekubuze ogenda ecuba n'opangisa abacuba okujja eno kukolera kati oba olaba nti neeno ne bwe tubanga tusama mupiira oba gwa primary nga omwana mulimu mu mupiira omwana atasomera mu ssomero eryo era nga tugamba bapangisizza abacuba olw'okuba pulezidenti oyo Fidel Castro eyali ow'ecuba oba muntegedde kintu just kimu kyenneewunyawo banne ndi mugezi obugezi natwala bwani nange ndi mugezi I know you're talking.